Ugandan lifestyle, amanya nze siga wamulishidi. Mwebale kulaba kusana okugoberera. Kyaddaaki maze nefuna omukisa kubanda oza President Musanze oba erinnya nnyonyo bagenda kukola ki. Nena nga kankweda kikantono nnyo. Kubanga mbadde ndabange n'ensonga mu butuufu kigenze walo. Mayinze samanyira nnyo bintu bya ntalo ate eno. Twagane tukola emboozi yasooka ku mwami Arthur Kayima. Arthur Kayima n'ayanukula. Ne mpulira nga muli eri. Ngamba Pulezidenti wange bali mu mukolokota kangende yeetondera omusajja n'olwo lugwe. Era muwoowe njagala leero. Ndowooza agambe munnange abo abaana b'entwala nsaba nsonyiwe okuyita we nandikomye n'eyo mpozi tugiggale kuba omwana kati akifudde buli kaseera president. Buli bavoola president nammwe baatwala kyemmanyi kibakosa. President osangibwawa. Well, bagamba ky'abalabi baffe ku Uganda Lifestyle. Kansubire nti muli bulungi. Tubeerawo emutundu wano bulijjo nga tuyambako abo abalina ebizibu ebweru n'abo abaagala okutambula okuyita mu makubo amatuufu bagende ebweru bakole emirimu egy'enjawulo. Bakirina tuba tutte gye bali beeyagala ba security guard n'abawala okukola emirimu egy'enjawulo. Ku namba ki kwe bakufunira? Ku 075-798. 075-798-6069. Okay. Kubira direct yo botere. Kali, President. Njagala nkweda chikabiri wetondere Kayima. Ogambi otya. Dachikabiri. Wetondere Kayima tugende ku nsonga ya tulezi. Kayima yagudde darumu. Mutwe gwatabukedde ddala. Kwe kwetondoko. Kayima mutwe gwatabuse. Era nabadde nkyagamba abavubuka abantu abakolere saidi eyo okumunkwatira bamunsakatira emboko kuba ndaba visa nagitaddemu egende Saudi okumusisinkana visa nagitaddemu nejja kulwawo kuba bimanyi bintu bya visa bino byaki bya process nga wenatuukira ajja kubaawo aweebuuse nnyo omuvubuka ono yagwe eddalu. Nawe bw'omutunuulira n'otunula bw'otyo olaba nti ono omuntu zaakola ki zaavaako so byonna byayogera tubimusuubiramu kuba nze nzija nsomesa abavubuka results z'okweyerusa bwe ziggwa ekizigo tekikoma ku lususu kwokka wabula bw'oba okyesiiga mu feesi kyabyayabya medula bolongata byonna byonna kano kasikalu tekikimanyi kukayingira okukayingira obuyingizi okufuna obwongo kibutabangule Chofuna nti omuntu yesige chizigo na yeye Yerusa. Obulalaba reasoning capacity yabwe. Yate kwa musajja otandika otyo kwe Yerusa. Wenchali nechibuzo. Gwatali mukazi. Otandikide kubyanyiza Kayima. Ati nkubulira. Ebyamunyiza ze facts. Okuleka nga bangambye. Ndi akasajja kalekedda okwata mu kizigo. Nekatwala device yo. Kuba tukaagaliza bulamu bwerere. Singa oli ngamba nti kalekedde okwata mu kizigo Kayima nja kumuvaako naye ekitali ekyo yagamba sente ze z'omuvumira kubanga sente ze zimweyo ade nkubuulira ke Yerusa nekakubiriza n'abantu abalanze singa badda ye Yerusa n'akikomyawo sebo kakulietinga na association butuwemete twesiga omuzigo tushanane gwe ngokubiriza bannayuganda okushanana ku muzigo gw'aba China. Tetuyinza kukiriza kubuza bavubuka bwetutyo n'abantu kubajja kunacho Kayima yeye nyini teyetegeera yeye nyini ye addawo naye kubiganya ko bulozo n'agambo bayenzo kime Kayima asobola n'okweka nga ye mwenyini atatya mu mind akimayindi wa bulaka nga bwe yatondebwa yali wa bulaka nga eryanda oshegera naye oruso oruso asisinga n'omukono gwega gumukuteko naye kaya n'agamba wali wa kuteko byaddala oba bakwikufa ati nze nkikubuulira kino kati waliwo ne yankubidde essimu nanga president akasajja kaagudde eddalu ne ku mulimu tebakategeera nze ne bagamba effect y'okwesiga ekizigo kasajja ebizigo bikayingedde mu bwongo kizigo kiri muli kitokota kiti kyegasse n'obwongo kanaatera kuba mayinja bantu bangi nyabe esiga ebizigo Kayima lwaki yekakugamba nti yagudde ati nkubuulira Kayima yeeyisa atya toyinza kudda ku mukulembeze w'abankuba kyeyo Kaluvini Kayanja n'otandika kujolonga akabinja kange keetolodde dda
awo kolera bulayivu mboke ngenda kunyoka ngalatu namulabye adamu akwambalira kuruno yataddemo obukambwe bunji nyo lwaki tokakkana ati kati chenkubulira che kino muri mwentalo omwana tayinza kulema famile ye gwenoloza ndio namugamba ko bugambi atekinge advise nkugambye runo rujja kugwa nganjirinye kubanga visa elimu process tiketi njigure visa ngemazo kufuruma ngende nkabakonere mbo yes cheche dako una kirizi baba kamera okubao obafe tukena sigale lwatu lwatu chikirizi okubao kuba amajega ange kugulaundi ngabateka ka president totawanya sente zikuno muri mukatu gukole ne bagamba amuri mwezo ngaze neta go kusitukiramo ngende kukonere ka imembo kubane family yansabye lwatu omwana yabalema walema mama walema tata wo kati bakutadde mikono jange Nze abakugolole tumba. Batu seo ku ofisi yomu. Iii. Uli ya kubida kasimu na aga mwana tuwa muzala na atule merela. Tetuwa angakona musiru ye na mufamile ye Yerusa. Mwana na kuata mchizige ngarozo nazi muko nye ya liya wali na nebi na makula tate gerekeka. Wano wabulaka vidi wa yero mwana liya wakuba ganya kubido uozo. Kaima. Na magondo gondo. Kaima gama tatambili wako mkisa. Urave Uganda. COVID ya musanga. Ati chenkubulira bibabye babisirani. Mukisa ati musange. Babisirani kaimoru ali nyonyi bweti neche sawe ne bachigala. Hey. Oja kudanga yensonga lwachi ne COVID yaja mugwanga. Lwaka sajja. COVID yatani. Ati zenkubulira. Zenkubulira. Kaimaru agende kucheyo neche sawe ne chitabanguka. Tuiza nokuwa ne bizibu byetu ina lwaka sajja. Gwo muntu watu kilo kulaba omubuzale bwenga tafunye mukisa naye agala yeri branding omanyo kweri branding bolira bango muntu yena akusakala yo kudda ko kalenda bwe manya mazo kwezula ndikati kino chenje nesi bonna walu abategeera ati nkubulira njogera kukaima kubanze mumanye bulungi kaima agamba yeta kumanya ngimutemi we bize masanafu kaima kaima musira kuba wa ubwino wa mwaka sajjako omu kuomu, emili mje karika kola wanombola hampola jona. Singa kanadamu kuogere chigambo chona kaluvini kayanja. Kaima chogamba inzo kubanga ateme mbizi, arena agenda. Ani kubuli na chiche yali akola wano. Kaima nkuto tole emili mje yali akola wano. Mbuli na yesa tunkakasi. Yali atu sanyo sanyo kuchisikala ye masana. Oya mwana mkuteme mbizi. Chigambo. Kaima. Wamula bakoko. Muri mbiye tutogira ntezo azoza abasajja bafe. Ojulira buruji. Neyo mwana yatereza ange chikalaye masana fuwa. Waita yoko. Akakana mukusika puruge. Kusiko musisi. Enyanyo zigata. Ebinyanya nyanyo bigata munaka. Masana fu ndaba waneno kutao. Ku bypass. No sala muno yingire. Sijako nze nkugambye kanadda muno obufananye jabuleta. Ngari kuchukologo. Kanada mokungu ilake daru. Osegera. Abadi ba muwagiro ba mwagiro. Ani ze kuburi la. Kanada mokungu ilake daru ngeda bale tenabu ino. Eji mwe Yerusi sakwebu zaabu za kupasti. Ne fetuko manji. Mune mchua mnalogoko vi. Fetuko manji. Ani nkugamye zemba wate yochimu. Ya veo ye wakane. Jite ya kuata anga jaro wali mchivize mazanafu. Olabe. Bwemba wabu ino mulala. Ani nze nkugambia, nze ngemu sajia wafe mwamanyi. Kuchahira buruji. Yeya roo ze nyote okwe ili blanding ane Yerusa. Aja kuwa ukana kupasiti yetu chisoboka. Agamba, abantu abamu tuwalewelu. Irata tabogira. Agamba, tigomwe sivaku takumanyi. Asinza kutuwala muhumba tutu bwelu. Abantu bentu wala banonyerezeko. Banonyerezeko. Abantu bonaba ise mikono jange bwelu. Bali very humble. Developmental. Bali ya wali emu kwe kula kula nye wali nache wako ze bweru kaima ya wako zechi. Singa kaima damu na wakola video nga kwa nukula. Tenichi ntu chiruma wano mo Uganda. Nga kwe Yerusa nga tomanyi ruzungu. Kaima bazungu wana kusisika. Oluzungu ya rogera. Oluzungu ya rogera kaima. Ya rogera. Dunorukula minge. Na kuteleza na gamba chibe ila shosho. Chibe ila shosho. Ati karika nkubuli. Kaima mbayo kene oluzungu orukula minge. Tujeye mpapula zobu yigirize. Nezize nezizo. Tujeye mpapula zobu yigirize. Ne mujikacha mwete mwuri ya ina certificate ya P7 yuliku mtu wa ina PhD.
Ejikacho nango chireza temuli ya ina certificate ya P7. Uliku mtu aina PhD. Ana ina PhD. Calvin Kayanja. Abantu wana PhD. Sibebo ababa kwa kuze miaka. Ruwa milimu jino kubula. Neve tuwaso maa. Milimu, ruwa milimu jia mafuta kubula. Tuwaso maa mafuta. PhD. Oba professor. Oli professor. Milimu jini nukula wanutejiri wo. Oka kasa. Tusulawe mpapula. To inawa de omuntu mfamile ya mwaina certificate ya P7 ngoli Kayanja. PhD older. Kaima watana jayo bwino. Taina bwino gwainza kujayo kulekanga agenze ku NASA. Alikubana babudofe bamanyira wasomera wakaima. Alikubana babuddo. Olaganyo ti kaima mumanyi. Kaima mufumbo. Mufumbe Saudi bafumbirwayo. Asoba ngareke no family. Ati katika nkugambi kaimanze bawadde kochi mu. Kana damu okunyambalira. Okuntamirira kogo mwe. Ogo mwenge kwa rais gwe banywera ku live. Ate Saudi banywera. Yani nkubulira kana damu ko njaba wabwino we. Ochegged. Taswaza. Njaba wabwino we. Buli mulimu kwe yava kokolo mulwe gwaza mumanyi bulonji. Necha muletero kwe Yerusa. Yagamba ya veno ngorede yeyesu. Omwana nge ya kolo nge chikolo, nge ya kolo nge kala yoyo. Omwana ya tabula nge kala yi. Kati we mulema nga ataki nga abantu no kutute kakemi jweteke. Aneu unyisa nyo. Na yo mwana uyo goa mota andikiriza. Nga mwese mkoti yomu wabulemu. Ati no mkala katabu kala kasi. Mwani mwa abantu nga basa na wembu ya ireo liwa familia ya ngami na ngambo yo. Kwa mbuli dadayagano, musajyo kwa galo kwe furo mkazi. Kwetuza nchiru magwewe ka president wabanku wachiri. Nafo mwana tuwa mugezako ya Ghana. Yeta agamboku. Nemba gamba tiketine visa vile muprocess. Ngenda kumurumba. Kati banwewe watadeko wa muwenji. Mamunonji. Bakirizi wa muku watako. Naba gambia mumulekeo ya mweta kangazo mtu. Mkwate mkala kate mboko mateka bitibu ankomewa na Uganda. Kati otegelela kuchinti omuntu ya gude dalu. Otegelela kuchinti omuntu ya gude dalu. Kifetu aso omuntu ya gude dalu ulaba muravi. Ulaba musajja. Okuchuso muzigo buli wiki. Sende zimu wende kari kumizigo. Ngalo ziko nyeko. Kweto inza kwete gera nolaba. Ndina yedala chino chendi mute chikola. Uyu mwana sibu yali. Mwana yali alizo ni inga buru unye. Nga manyeni na kuye. Kwa gala kwe fula muzungu nga tamanyi ruzungu. Uruwane no sendezo naza afuna. Agula bizigo. Tama bizigo vyo na. Gwende kukira no muguze takandirino lierusa. Binetaka liye chiswali bana libasi ganga. Nibali itakopa gana. Nibu kukira no mugandi lierusa kusasura. Ogamba mwa anono. Yavae Uganda. Ngale medua. Ate ya agamanti, ya teka musende njini nyo gendeli ya itademedua. Ati katinze nkobole dde, kule kanga ya gala kwe wana. Neku mulimu kwen kugambi ya keri ya gukola ngatale medua Uganda. Kwa manyo kuhunyi, okuhunyi li wapuruge. Evi nyanya nyanya. Eri ya gukola ngatale medua Uganda. Oshitegera. So omukuru oyo nja kuba wabwino we bwino omutebe kati wabanga yo jogamo mulimu gyali akola gyali akola singa kati simu nene ko kusinga kawo kwa bagamba bagigeze kati nkobolira kati nkobolira nja kuwa bwino mutufu lwaki ali bwati singa damu okwanukula singa damu okwanukula president waliwo abakubidde ku masimu nabe mulugunya olwengeri gya kuvoddemo Aba mumanyo mulalu wabwe. Nze nchavolu ngambe chi. Nze nchavolu ngambe chi. Kateria. Echimbiso mukulembeze wabwe. Abo bonaba gwibe daru banawunga banavako Uganda yanne metia. Bonaba limungalo zange wano. Muzei kaguta ya baku wa sana ngamba bo. Abo mbakuwa de. Gwaba sobola. Ngumu sanze wa president. Mitambule chido bimanyi tineka baka yetika. Yeye tikira dara. Mitambule chino bimanyi. Katika ima, mubufunzi, omuunzi ko mugambachi. Kaima jukire nako ya kutu walebwero. Okwesi gechizigo, wena no miuka. Tichina chichusanga toma nyiru zungu. Uchitakira bulonji. Ogenda kuda wano nawe mwenyini webuleko. Nawe mwenyini webuleko ngatewete gira. Attention ale bizigo bina effect on serious note. Abantu bonna abemese bizigo nova mu bolaka nodda mukala ngabwe bina ababikutuusizza yonna gye bikutuusizza.
Oyo nono rususu bamaliriza bafunye skin cancer n'ebirwadde ebirala. Okay. So mubere begendereza nnyo wadengola tuli kaima muganda waffe tugezaako kumuwabula addemu nnomo teriiyo kiri nacho na kiri peaceful nga kulivinga bulamu bulinnakyo kati nga tusiibula omuntu agenda commenting agamed Calvin president iva ku kaima waffe bakuvume obaweereza kagambo ki kati mwemwe ne era mulimu abe Yerusalemu mai kaima si ekae yavaako wa gononya bunonya ku DPA. Waliye biwala bibyeyo ensusu zabitabuka kodda busungu biina bungi. So mbisubula okwanukula mu ngeri zonna naye comment yange still standing. Siwagira muntu ava ku nacho bogerebe baagala gweyogera byoyagala nezoza kunja kumulama ne kano katereze omuchara aze wane na gama nyagala ita makubo matufu gende bwino nenga ye myusiza omutwala ya situwala batategerekeka gundi toja ku office yange gundi toja amyuse mwemwe nyini were mere duango yagala ti abantu bagala obalagirira makubo amatufu omuntu kale yemyusiza muleke agende bwetu bwalitu ukebweru nachuka tuba tututani wa bulaka wa yuwaru obufananyi bwe bamukuba emyezi ebiri emabeganga wa bulaka tefe tutwala mweru yabakola tajawa wane wange toli nyao opimote anti onali kunacho notali kunacho mulabira wa wali wakakaba ngo yingi dewa kuli la era kakaba wali waisewe yakwata muchizigo na kuzaka tu katambulira wano kumpale bulirwe bita kuboye yeye ruse yakwata muchizigo ngakaka Katwali wajiseo. Ngata yingira. Kaima na wemba sikuroliga bwedi. Najja kusikulini yesi mukakabira wo. Kati kwa gamba neri nya woliogera. Kadamune kakaba. Kakabira wonjo yavako. Alima amweso nyiba. Yaluwa. Alima. Ojo njja kuwa furusitori yabana bachampa wino. Kamera za zimotambulira ko buli wadda. Ochamwetegereza. Omuzi sete wetonze si sobola kwetondera kaima oruta tujja kulwana mukabuli tujja kulwana munsi tulwane ne mugoro onake na mugoro president nkubulira tubere wali mukatonda nga ngacha kubuza gwe kaima yenyini oba kaima kwenda sindike bungereza kaima wa Uganda wa bungereza nga anabuza katonda nganze nkutokota numi omukubidachi ndika katondo rutalo afetwa va kunsi ngeze mukabuli katu tubulu kukide mukuru ngumi echatokota kale andoza president ne kati aganyo kwetonda atalaga achawira banange kayima ndoza agenda tagenda kuanukula kubanga emirimu ebiri zonaje mbuli abanga tuvudde wano iye njakuwa mukastolo manya abantu bafe